Eddwaliro lino lisangibwa ku kyalo Manyago mu munisipaali ey’Entebe nga liri wansi w’eddwaliro ly’Entebe General Referral Hospital ng’okusinziira ku bakulira eddwaliro lino kitegeerekese nti ekifo kino kyategekebwa okwawulirawo abantu abatawaanyizibwa endwadde naddala enkambwe. Omulimu ogw’okuddaabiriza ekifo kino gwatandika mu 2019 kyokka we lutuukidde olwaleero nga tegunnaggwa. Olwaleero ekibinja ky'abakulu okuva mu minisitule y'ebyobulamu nga bakulembeddwamu omuteesiteesi omukulu Dr. Diana Atwine n'akulira ebyobulamu mu ggwanga Dr. Henry Mwebesa bawubyeko olubulu ekigere mu kifo kino okulaba omulimu guno we gutuuse. Okusinziira ku bakulu okuva mu minisitule y'ebyobulamu, omulimu guno gutambudde mu ngeri ya kasoobo nnyo. Omwogezi wa minisitule eno Henry Ainebyona ategeezezza nti ekifo kino kyakwawulirwamu abantu ab'endwadde enkambwe nga baakutandika n'abo abatawanyizibwa ekirwadde kya COVID-19 mu bbanga eritasukka myezi ebiri okuva kati. So tusuubira nga mu mwezi guno gumu oba ebiri kubanga tetumanyi processes zigenda okumala bbanga lyenkana ki, naye ekifo kyo tukyetaaga mangu. Endwadde enkambwe ziri nga COVID-19, Marburg, Ebola, Crimean Congo, Hemorrhagic Fever, Rift Valley, basokere wano. Ekyo kigenda tuyamba ku decongesting grade B oba Entebe Regional Referral Hospital. Kubanga katuolaba abalwadde abalala tebasobola kugendayo. Singa kino ekifo kibadde nga kikola, kandi tuyambe okubeera ne COVID cases wano ng'Entebe n'esigala ng'ejjanjaba abalwadde abala. Naye Ainebyona agamba nti okusinziira ku bye bazudde ekifo kino kyategekebwa okwawulirwamu abantu abatasukka 8 era minisitule yakukola ekisoboka okulaba ng'ekifo kino kigasa bannayuganda. Kye twetaaga kati bye bikozesa oxygen pipes, patient monitors, ventilators ne laboratory equipment. Okulaba nti omuntu bw'aba azze wano ng'ali suspect waliwo gwe bamukuumira. Bw'aba nga amaze okutestingibwa ogwobwo kugigwa sample kugyekebegwa, bagyekebeje mangu avemu kubeera suspect abeere either confirmed oba bamusindike mu ddwaliro eddala. Bw'aba nga waliwo abo abali abayinnyo, kye lwaki kati twetaaga kubeera ne ICU. ICU facility kati erina kubeeramu ICU beds, erina kubeeramu patient monitors, erina kubeeramu ventilators ne oxygen, ate high flow oxygen. Doreen Nakajiri ne George William Kakoza, BBS Terefaina, Gambuuze.